bange, mwesiimye abalina bakitamwe. Aya. Mwesiimye bakyala bannange, mwesiimye bakyala bannange abafuna emitima egitali miseegu. Gwe ng'oyinza okuzannya ne Bobu nakugona ku twini n'otamugamba nti alye, nga naye nza okuzannya ne Bobu nankubako ku twini n'amagulu nesuula, bw'atandya munyigira ennyonyo nembanga ensowera gy'okubye ku muggo. Naye kati mbanyumiza emboozi bantega ekyo nga nekinjo kyabatwiniraba. Obuzibu nno bwava ku Bobu, namusanga ekibuli nansaba muganzi, nga bafuna akakodyo k'ekyonga nga bagamba Bobu ajjanjo kyabatwini. Namusaba muwere ku foomu andye mpola mpola, ko ye njagala byakunama byebinyumira, nankubakuba akakiga munda munika era nempolola saalwawo. Ekyo nga yakiyisa ate eno nekinyo kyakabini nembula okufa gwe era kati mbabula nobbabula gwosaayo obubi gwe weesanga oyitte ebiganga n'ebinkulu nga biti nenkuba enduulu esomboola abangi. Naye nga kyali kinkozeza ekyo nga taata w'abaana yandekawo yansuula, nga nempala enasigazeemu eti yabamulasitiika nsiibako nalwayo, ate nga n'akabikko ka wakati akabikko ekibuga ekyamasanyu gayulika. Saba wange newandibadde gwe wandigabye ebibuga n'ogabako neeno. Saba wange newandibadde gwe wandigabye ebibuga n'ogabako neeno. Abasajja nsaba musimbaawo, ninawo n'obubaka bwenzize mbagambeeyo, mulabirire bamaama b'abaana kubanga ebyobuseegu kyendabye bibi nnyo. Okomawo matumbi g'obudde ate nga weereeza olinga mutayimbwa n'omukuba amangwendo n'agoowa, ate nga n'akamere ekyeggulo tebalidde. Gwe linda lwalifuuna kapaatu akawenga ebibuga gokomyewa kumi olwokubako kamuwa ssente nagula byayagala kiddako teweebuuza. Abagaba nsaba nkoma nte wano. Eh? Era komaawo. Mwana oba specialist. Bannange abaana ndowooza mubala, buli omu abale, buli omu abale wano, buli mwana we tumulabira okubala kwe. Liyana jukizako abantu bano nti nno mathematics kati akolerawa mu nsi ya neyimbira byange emyaka gyonna gye tumulabyeko, emyaka 5 egy'emabega. Mathematics wakolera, neggulo twakyogedde, mathematics wakolera oluyimba lwonna oluli mu bedroom lukuyisa ku visa, lukuyisa ku mutendera ogusooka. Omutendera ogwokubiri bw'okomawo n'ekintu kyenkana kyekimu, abaana bandikuyisaako eggaali. Bw'oba osanze omwana omuka. Abaana bandikuyisaako eggaali nga sigamba nti oli mubi. Ah, ah. Ah, ah. Naye lwakuba nti ffe totulaze nti Tokyusiza tebabawuliriza, lugoye. Tobalaze nti olinayo ekintu ekyenjawulo. Nti tofiira ku bbala limu. Kubanga omuntu ayinza okulowooza kati wano myamyamyamuka. Omuntu ayinza okuwulira nga ayongedde ku luyimba luli. Hey. Nga ekoze continuation. Naye tusooke tudde ku nsonga gyagamba. Bannange, akawaleko omunda omukyala wasigalira okubeera ng'alina kamu, ng'alina kamu. Kati oluusi bijja bibiri, nti oluusi ayinza okuba nga naye akuŋŋaanya bungi n'ayoza lumu, ne wabeerawo n'oli nga bwakaddiwa ne buggwawo ng'omusajja tafaayo. Kati awo Zikkiriziganyiza. Wulira, oba wulidde oti Breaking news. Yes. Ano, ogudda mu breaking news, ate bwe musisinkana mu koona tugenda na breaking news. Simu ne tukuta breaking. Bannange bakiifu, nsaba jjejje olw'obufunda lw'obudde, abantu bagenda kuddamu buyimba obudde. Ani abadde agamba? Chiefess. Tanabeera chiefess, naye nga gyali mu kamooli. Asaba. Patricia Kirabo e Chicago, Illinois. Illinois. 25,000. Sky gift. Akamuzeeyi abadde asaba kaddibwemu. Akamuzeeyi. Yes. Muzeeyi tuveeko, twakoowa. Kale katubalansingemukaawo, naye tubasaba due to public demand, bwe tumalirizaawo mujja kuba nga mutuweereza bwe mukola request yammwe, tuba tugiconsideringa ku nkomerero. Kasooke akube akamugeraageranya ne munne, ate olye amalirizeeyo. Kale. Yamaliriza, kati addamu buzzi kali ke baguze. Ye yabadde agize. Kale kaddemu katono mangu awo tubeere nga tumaliriza. Ah, kabadde oyita mulimba ki? Tikula. Tikula. Eh, kale basi basi.